Mbalamusizza Bannayuganda bannaffe mwebale okubeerera ku puroguramu ensaawa eno ate n'okubulira omulanga gwa gavumenti ku kirwadde kino ekiri mu ggwanga ne mu nsi yonna obudde buno ekitataganyiza emirimu gy'abantu bangi n'embeera y'obulamu y'abantu bangi. Bannaffe mwina Kojja Mugungu kuva mu Bagungu Herbal Research Clinic abaviiridde eddala e Bunyoro ne tusalawo tujje tubawe ebirungi ebikwata ku bulamu bwaffe. Bantu bangi tuzze tukaaba obulamu tebweyagala, tuzze tugaba issues ez'enjawulo naddala ku ddagala erya habo, ffe tuzze kujjawo ekyo. Abantu kye bazze nga bagamba nti eddagala lya habo nze nalivaako nalijja wagundi teryanyamba. Jangu ku Banyoro abaviiridde eddala e Bunyoro, Abanyoro abakugu mu kujjanjabisa eddagala lya butonde, abaviira ddala mu kitongole ekya Bagungu Herbal Research Clinic omuli Kojja Mugungu gw'owulira eddoboozi kaakati ssaawa zino. Bannaffe twebaza nnyo abantu ab'enjawulo naddala abantu abeewaddeyo nemutuwa obwesigwa wammwe ne mutusindikira ssente zammwe nga mwetaaga deliveries. Nja kusooka okwebaza abantu b'e Kasese. Abantu b'e Kasese mukoze ky'amaanyi mu kutwesiga n'okutwala deliveries. Buli kimu kyonna kyonna katusuubire nti kye tubadde tubawa kibakoledde bulungi, era twebaza abantu baffe oti mwebale muno kutwesiga tusobola kuba nimutusindikira ssente zanyu tubaheereza deliveries. Abantu ba Hoima nanyo tukubasiima, abantu ba Masindi, bantu ba Bugungu tukubasiima hoyi mwebale nywedede kututeekamu na weesigwa mu kusobola kuba musindika ssente zenyu adde ntubasindikira mibazi. Kinyeegera kulunga nti ngonywesenya muyambirwe Bagungu ba Bugungu tuyiziri tuchwiri muona kujjanjaba Bannayuganda nywesenya. Abantu ba mu kibuga Kampala abatuweereza deliveries asobola abasindisa ssente zammwe ne sobola kubeera nga tubawa deliveries. Abantu b'Embaale, ab'Ejjinja, ab'Eggulu naddala ate mukwano gwange weerera kansuubire nti ate ebintu wabifunye bulungi matches wadde ogamba nti biruddewo, then after nonkubira nongamba nti munnaye Kojja ebintu mbifunye. Wabula leero atuzze nga tugenda kusomesa kuki ekireetedde abasajja naddala Abaganda baffe okubeera nga bali banafu mu kisenge. Kisenge nno kintu kikulu nnyo mu bulamu. Kisenge kyetaagisibwa okubeera nga kinywedde, sigamba nga kiyagayaga. Kisenge bwe kibaamu obuzibu ojja kwesanga mukyala akudduseeko. Ekisenge bwe kibaamu obuzibu ojja kwesanga amaka tegateredde, ojja kwesanga gwe buli kyoyogera ng'omusajja ewaka mukyala takuwuliriza. Kyetuva tuvuddeyo leero ne tujja at least tugezeeko okutangaaza mu bintu ki oba ki ekiyinza okuleetera gwe omwami ekisenge okubeera nga kikunafuyeeko, abaami okubeera nga tufuna erection problems. Nwesanga nti omwami waffe gwe tokyasitukirako ddala olw'embeera emu oba endala. Bintu kikaaki ebitera okutuleetera okubeera nga tugenda mu mbeera efaananako bwetyo. Ekisookera ddala tulina kye twandiise physical ne psychological problems. Tugenda kukwata buli kimu mpola mpola. Physical problems zeziriwa. Physical problems ezireetera omwami okubeera ng'onafuwa mu kisenge. Esookera ddala abaami baffe tulina obuzibu ne arteries zaffe oba ze twandiise veins oba emisuwa egitambuza emusaayi. Ojja kwesanga nti emisuwa gyaffe gino most times gikyafuwala gikyafuwala olw'ebintu bye tukozesa mu kulya mu kunywa. Kati niwesanga nti entambula y'omusaayi enafuye. Entambula y'omusaayi w'enafuwa it implies nti pressure eyandisindisa ebinywa byaffe biri byereege, osobola okubeera ng'ofuna enough erection, osobola okubeera ng'ogisustaininga, osobola okubeera ne munno bulungi asanyuke nga tokyasobola gifuna. Nitugamba muganda wange ekyo kizibu ky'amaanyi nnyo, wabula tofaayo. Bagungu twazze, Bagungu Herbal Research Clinic twazze omuli Kojja Mugungu tusobola okutereeza ekintu ekyo. Eddagala weeriri tugenda kuba tulikulaga. Ekirala ojja kusanga nti abantu abalala mu physical problems ze tugambye, abantu abalala tulina ebirwadde ebituleetedde embeera ng'ezo. For example nga diabetes endwadde ya sukaali. Sukaali ano wamutabana nnyo ku bantu baffe naddala tumalamu nnyo amaanyi. Ojja kwesanga nti muganda wange insulin ye ekendedde, insulin weekendeera eba tekyasobola kusindika
acid oyo asobola okubeera nga asala sukaali mu mubiri gwo nosa nti contents za sukaali ziincreasing mukuincreasing nezitataaganya ntambula y'omusaayi jjukira ebinywa byaffe bino bikolera nnyo ku musaayi muganda waffe newesanga tofunye obuzibu tulina kidney problems kidney zaffe zetwandiisa ensigo zino zituyamba mu kusengejja ebicaafu ebibeera mu mubiri gwaffe kati ebicaafu bibanga tebisengejjeddwa it implies nti era bigendagenda mu misuwa wesange nti muganda wange ofunye obuzibu obwokubeera nga tosobola kufuna enough erection bulungi tulina abantu abalina obuzibu ne prostate yo wegaziwa ojja kwesanga nti era erection tosobola takinga bulungi mu physical problems endala bw'ofuna obuzibu ku kitundu kyaffe ekyo eky'obusajja ekyekyama ekyo muganda wange n'ofunawo ng'ebbwa ojja kwesanga nti naye ebbwa eryo likukosa muli tulina n'endwadde endala nyingi zetusobola kulambulula zonna then netugenda ku psychological problems byebino ebizibu ebiva ku mulimu muzeeyi wange oba muganda wange wagenza ku mulimu ofunyeyo obuzibu ne boosi wo it implies nti kintu ekyo kigenda kubeera ku bwongo okijja kuva ku bwongo ate muganda nkitataaganye eri embeera ey'okubeera nga gwosituka osobola okubeera ngaosanyuka ne mukwano gwo tulina family problems ng'abakyala baffe waka mukyala nga muyombi 24/7 abeera ayomba oli mu buliri mukyala ali mu kuyombesa ali mu kunenya ku nsonga emu oba endala ojja kwesanga muganda wange era naye tusobola kufuna mbavu oba tusobola kufuna amaanyi tulinamu anxiety kyetwandiise fear ng'omuntu gw'ogenda okusinkana okubeera naye mu kikola eky'omukwano omutidde muli omutima ogulira gumutidde ekyo nakyo kikuleetera muganda nkubeera nga toli maani enaafu nga toli musajja kimala kusobola okubeera ng'osituka wabula tukugamba ebintu bwe bityo tulina embeera esobola okubijjawo ekisookera ddala nezo zetwandiise physical problems naddala ebizibu ebizze olw'endwadde twakoze ecupa yaffe oba tulina cupa gye bayise lubabu ono ericupa erimu emiti egy'enjawulo egimikisingiddwamu eri mu liquid form gwe tuyita lubabu liquid cupa eno ya mulembe nnyo nnungi muganda wange w'oginywa oginywera nnaku 3 mu kuginywera nnaku 3 oba wakanywako mu lunaku lumu woddamu okunywa olunaku olwokubiri mbeera yaffe etandika okutereera kati bw'ogimala eno cupa wetukuweera lubabu powder apawuda ono mulungi nnyo mu kubeera nga nata ajjanjaba ebirwadde biri ebirala bye tukugambye ebikuleetera okubeera nga gwe ng'omusajja okubeera ng'onafuwa mu buliri okubeera nga tokyasobola ku maintaining erection okubeera nga tokyasobola satisfyinga muno gw'oli naye kati bw'okunywa pawuda ono muganda wange ebirwadde biri ebibadde biri munda muli ebikusumbuwa bitandika okuwona webiwona ojja kubeera perfect nga we wali edda era togenda kuddirira mabega ate bwe tukuwa cupa eno ne tukuwa ne pawuda eno muganda wange tosigala kye kimu ate sigamba nti tubikuwadde ogenda tereera leero no ojja kutereera n'enkya naluli omale ebbanga eddene mpaka ng'oli bulungi sigamba nti tubikuwadde otereere leero wokka ate problemu eno eddemu no kyovala tukuwa eno pawuda eyamba okujjanjaba ebirwadde biri biviirewo ddala osigale ng'oli musajja era w'otuuka mu kisenge bagamba empologoma y'ekisenge eyingidde si kugamba nti oba ono naye kiki ekimuleese nga talina nawaaka oli ajagamba empologoma yange eyingidde ezze kutereeza kisenge baganda nti tujja kwesiba nnyo ku mbeera y'abasajja okubeera nga babadde batya mu bulamu okubeera nga bali bagumu wabula nja kugamba nti gwayeetaaze eddagala lyaffe lino ery'amaanyi tugaba deliveries tuzigabira ddala gwe wonna w'oli tukuwa eddagala lino ne tulikuweereza ne likutuukako oliwa gwe tukubire bukubizi simu enamba zaffe ojja kuba oziraba ziyitawo tusobola n'ozikugamba wano tuyina eya MTN eri 0782918821 tuyina eya Airtel eri 0750 then 9 then tubeera n'endala eri 0750 ojja kuba oziraba sangibwa Nateete ku kizimbe kye bayita God with Us Plaza opposite Pride Microfinance ojja kuba otusanga osobola kuba simu ne twogerezaganya nawe ojja kuba oyogera nange mwennyini kojja mugungu nesobola kubeera nga kulambulula ebirala nga tuvudde ku manpower oba kye kireetera abasajja okubeera nga tunafuwa mu kisenge
tulina eddagala lya ulcers eritabuddwa mu miti gye twekakasa obulungi. Eddagala lyetwekakasiza ddala bulungi nzize mbagamba nti ulcers gabeera amabwa agakwata munda mu kyenda. Ulcers gabeera amabwa agatulugunyiza abantu baffe, galina bubonero obw'enjawulo bw'osobola okulabira nti eno ulcers zinuma, nti eno endwadde gye nnina ya ulcers. Akabonero akasooka, ulcers zikuleetera gaasi munda mu lubuto. Otandika okuwulira nga munda muli mu lubuto ojjudde, olubuto nga lulimu gaasi mungi. Oluusi otandika okwebajjagala, olwa gaasi oli okuyitirira munda mu lubuto otandika okwebajjagala. Naye empewo gye weebajjagala oba letwandiise olwoya lwe weebajjagadde luba luwunya mu mpunya ey'enjawulo. Mpunya mbi nga oyo akuliraanye tasobola kubeera nga asigalawo, aba alina okutambula akuviire. Ulcers zituleetera kye twandiise heartburn, abasinga kye tumanyi ng'ekikeeto. Oluusi twesanga abantu abatutera nnyo bifuna bw'olya lumonde n'olya n'ebijanjaalo abalutta ofuna heartburn. Ulcers zikuleetera okubeera ng'olumizibwa munda mu lubuto mu ngeri ey'okubabuukirirwa. Zikuleetera emmeeme okubeera ng'ekusiikuuka n'owulira nga buli kaseera oyagala kusesema, oyagala kuza balance, which is not good. Omuntu waffe tugamba bw'obanga oli mu mbeera efaanana bw'etyo nga ulcers zikuyisa bwe zityo, oluusi n'omwogenda emmanju, oluusi ofuluma musaayi, oluusi n'ofuluma ebintu kugamba ebiseerera. Tukugamba gwe tobeera mu mbeera efaanana bw'etyo. Ulcers tuzijjanjabira ddala n'owona n'osigaza obulamu nga bulungi. Tulina eddagala lyaffe lino, lino eddagala tulikuleetedde olinywe osobole okubeera ng'owonya ulcers. Buno bw'ojja nga embeera erimbi, abalala batera okujja nga embuto bazikwatiridde, oli n'akugamba mpulira omuliro ogunjokya mu lubuto, omuliro ogunjokya mu lubuto, nkuweerawo tampeka emu yokka nga wakatuuka n'oginywa, nkuwaayo dakiika 5 kubeera ng'oliawo relaxinze, kubeera ng'okkakana embeera eyo gy'ogiddemu esobole okubeera ng'ekuggwako, osobole okutambula odde ewaka bulungi. Wabula ky'oba osigaziza kiba kintu kimu kyokka kyokka ky'oba ogenda okunyamba kunywa doozi yaffe neggwewo, osobole okubeera ng'otereera, yo ginywera nnaku zibeera 5 zokka, n'otereera bulungi nnyo amabwago ne gawona. Nenkuwaayo nnaku 5 ndala, bw'oba omaze okunywa doozi yaffe eno, nkuwaayo nnaku ndala nga 3 oddeyo bakukebere, bakubuulire ki ky'olinamu, agamabwa gaba gamaze okukala. Ng'oba omaze okuddamu n'otereera n'osigala ng'oli mu mbeera nnungi. Tetwagala balwadde, twagala abantu abalamu kye kitujjeeyo ne tujja tubawe obuweereza waffe musobole okubeera nga mujjanjabibwa era mufune obulamu obweyagaza ate obulamu obuba bw'emirembe. Nayogerako ku baganda baffe, tulina abaganda baffe abalina sayizi ezitawera. Sigamba sayizi y'omubiri gwonna, no. Abasajja baffe abasinga bw'otuuka mu kisenge obeera ne muno n'akugamba sikyakubulira Ronald. Ronald ye wabaaki? Ronald wano siwulira bulungi. Tugamba tulina eddagala lyaffe lino lye bayise Real Man. Real Man liri eddagala erikoleddwa mu foomu ey'ekizigo. Lwaki? Nti bw'olisiiga ku musajja waffe tasigala kyekimu, likyusiza ddala obutonde bwaffe nesobola kubeera nga tubeera abasajja ab'emmala. Omusajja asobola okubeera nga alabika kubanga musajja yemmala, yoyo omusajja alina inches 7. Kati gwoba omanyi nti oli less than 7 inches oli wansi nnyo. Jjukira okusobola kubeera nga otuusa omukyala waffe ku ntikko olina okubeera ne inches 7 olw'ensonga oba osobola kuyisa kyetwandiise G-spot y'omukyala, nti omukyala watuukira asobole okutuuka ku ntikko ali mu inches 6. Kati gwe onaaba olina inches 4, inches 5 muno oli mutuusa ddi ku ntikko. Just tugamba kwata Real Man osobole okubeera ng'omukozesa, osobole okubeera ng'oyongerako ku sayizi yaffe nyimpi, sayizi yaffe ntono yadde mpanvu, sayizi yaffe yakyamamu erinamu kabendi, ojja kuba ng'odda obeere straight. Jjukira bw'obeera straight osobola kutuuka buli wamu bwonna bw'oyagala, naye bw'obanga okyamyemu ina ebitundu byoleka, ebisenge ebimu byoleka nga tebiguddwa. Katugamba beera straight osobole okugula ebisenge byonna ng'omusajja. Sayizi yaffe mataringa nnyo ng'abasajja. Abasajja kyenjogerako tukimanyi bulungi, n'okukungulwa kwe tuyitamu tukutegeera. Wabula twavaayo ntugamba nti gwe naawe yeetaaze delivery, tukugamba delivery tuzigabira ddala nkiddamu enfunda eziwera, tugabira ddala delivery gwe yenna wooli. Naddala mu mbeera eno abasinga tutya transport, nta transport mungi, najja nti eyo gwe no, gwe tukubire bukubizi simu tuwogerezeganye naawe otuwulire wa wooli, tujja kukolera delivery osobole okubeera ng'ofuna bintu biweetaaga, osobole okujjanjabibwa odizibwa obulamu, obeere n'obulamu nga bulungi. Ebintu bino Katonda yabituwa
emiti gino Katonda yagituwa n'agituwa gituyambe mu kulya mu kujjanjabibwa n'omukubeera nga tubinywa bikuuma obulamu bwaffe nga bweyagala bulungi. So muganda wange ali eyo yenna tugambye tulina Teete ku kizimbe kye bayita God with Us Plaza opposite Pride Microfinance. Enamba zaffe z'essimu ziraba ziyitawo eya MTN eri 0782 918821, then Airtel 0750999779, endala eri 0750999866. tusangiwe na Teete ku kizimbe kya God with Us Plaza opposite Pride Microfinance. Bakanange tuzze twogera ku bintu bingi wabula ate ne tuzuula nti abantu abasinga tuzze tukaaba amannyo. Amannyo kyeki? Amannyo gegano agabeera mu kamwa kaffe gatuyamba ku bintu bingi. Amannyo gano gatuyamba mu kulya. Nakugamba amannyo bwe batuyina amannyo mu kamwa tusobola kulya kintu n'ekikuwoomera olw'ensonga oba tukigayiza. Amannyo gano gatuyamba muganda wange mu kubeera ngo gakola shape eya face yaffe. Buli lwokoma okubeera ng'okuula amannyo emba zitandika okugwayo muganda wange face neeyonooneka. Amannyo gakuyamba mu kubeera nga muntu waffe osobola kubeera ng'okuuma akamwa ako buli oba ng'oyogera ebigambo nga bivaayo bulungi, n'akamwa kennyininyini bw'obiikula akamwa nga kalimu amannyo kaba kalabika bulungi. So muganda wange tukuleetedde eddagala lye bayise Health-Tis. Health-Tis liri mu liquid form, ddagala lya mulembe nnyo lirungi mu kujjanjaba amannyo gaffe. Ffe abalina amannyo agalimu ebituli, olina amannyo go nga biwuka bigalidde bigataddemu ebituli. Muganda wange olina amannyo gaffe nga go gaaguba. Muganda ngi tukyasobola kusikira mu banno buli bakunyumiza mbozese sago mu kifo ky'okusika owuuna buwuunyi nti olwo biwedde osese. Tugamba nedda bikulako ku kamwa banno basobole okubeera nga balaba nti agondi mu mazima amwenyezza alina otunnyo otulungi. Embeera efaananako bwetyo y'okukuuma amannyo go nga malama ate nga malungi ogenda gisanga mu Bagungu Herbal Research Clinic. Omuliko jja Mugungu ng'akuwadde eddagala lye bayita Health-Tis osobole okugajjanjaba otereere. Amannyo gaffe ojja kwesanga abalala amannyo gatusanyalala. Gwe tokyasobola kulya mucungwa, tokyasobola kulya muyembe, tokyasobola kunywa binyogoga, tokyasobola kulya byokya, yadde ebinyogoga tokyasobola birya n'ebyokya tobinywa. Buli kaseera owulira amannyo gakusanyalala ogakaaba n'obeera nga muganda wange amannyo gakubiddwa amasannyalaze. Gwe muntu waffe atalina biiru nti oba tolina waya z'amasannyalaze nti oluusi ofuna ku biiru y'amasannyalaze gagowa gagjiibwa. Jangu mu Bagungu Herbal Research Clinic ojjanjaba amannyo osobole okubeera ng'osigaza amannyo go. Togenda kuddamu kuula linnyo ate jjukira kino nti gwe buli okuula erinnyo olw'ekiwuka muganda wange ekiwuka ekyo oba tokisse olw'ensonga nti ogenda kuwulira nti erinnyo likuluma nti lizzeeko obuzibu olina oddekuula ng'ekiwuka kyo kyaliridde edda nekivaamu kiba kiri mu linnyo ddala already nga kiri mu kulirya gwe n'okuula lino ne ligenda ekiwuka okireseemu kikyagalya. Ogenda kwesanga nti amannya agabadde 32 osigaziza 16 mala gonna ogakudde mu kamwa tekyali ku kyalo otumiddwa linnya lya mapengo malibu bakuyita amannya so ng'olina amannya go bazadde bo ge baakuwa. Kwata ku ddagala lyaffe nno lye bayise Health-Tis ogenda ojjanjaba amannyo. Wabula bwe tuva ku mannyo tugenda ku bannyinaze bakyala bannyinaze oba bakyala baffe. Tulina abakyala bangi abeekwasa ensonga ez'enjawulo naddala mu bufumbo naddala mu kisenge kyaffe nammwe abateekateeka okugenda okufumbirwa. Tulina enteekateeka ey'ekikugu ebategeka ne musobola okubeera nga muvaamu abakyala ab'omugaso, abakyala abalungi mu ggwanga, abakyala abaami be beenyumirizaamu. Omukyala omutuufu abeera atya? Omukyala omutuufu y'oyo omukyala abuliriza omwami kyamugamba. Yoyo omukyala ateekateeka embeera ye y'omu kisenge n'ogenda okutuuka mu kisenge n'omwami wo nti mugende mukwasaganye embeera y'omu kisenge obuzanyi bwe mu kisenge nga oli supa ng'abuuza mukyala wakyalirako ku nsiko mugamba mwami biibyo kwata olabeko weetegerere mukyala kiki nayikondo ziri zitya we tugamba okusunda amazzi gajja bulungi kwata nayikondo omugambe mwami kwata nayikondo weesundire olaba amazzi ge tunaaleeta kwigamba buli kimu kyonna kyonna ye mwami kyayogerako nga kiri ready. Mukyala ali eyo ng'oli mu mbeera eyewatyo bakutumaddera na bukalu jange wakojja Mugungu. Tulina eddagala erizaamu abakyala obujja bagamba
abakyalo obupya kankose ekigambo ekyo manyi siri muganda bulungi ndi musajja munyolo kyovula twavudde ne tujja tubawe ebirungi ebiva ebunyolo temufaayo nnyo ku luganda lw'enjogera ndi musajja munyoro tujja kuba tukwasaganya mpolampola kikulu kintu tutegedde information ki gye tuleese wabula ate nga tuvudde ku baana ba maama oba bakyala bafaabo ojja kwesanga nti ate abantu abasinga tuyita mu mbeera ey'okugezesebwa mu bulamu bantu bangi tutuuse ku mbeera ey'oku kisenge n'onyigirizibwa ku kisenge ne weebuuza nkole ki lwaki obeera mu mbeera efaanana weetyo nti mikisa gyakugwako muganda wange wooli buli business gyokwatako efa bantu baffe buli kintu kyogezaako kikufaako muno nawakuyitira ddiiro mugenda muba masekati wa ddiiro ogenda kuwulira nti ate kino kizzeewo bakuyitidde omulimu muganda wange omulimu ogufunye oba okyakola mulimu mwezi tegunnagwako tebanakusasula n'okusasula nti bakugobye tulina ekyogo kyogo kino kiviiridde ddala ebunyolo kiteekateekeddwa bulungi gwabulankanyizibwa mu mikisa gyo omanyi emikisa gino bantu bangi buli omazi aliwa n'omukisa nate tulina bannaffe abagidivatinga n'ofuna muno nti omufuula mukwano gwo so nga si mukwano gwo alina kyakunoonyamu okukakana nga ye waali omulaba ye agenda mu maaso so mu kugenda mu maaso akolera ku migisa gyo gye yadivatinga n'agiyunga ku gigye nogenda okwesanga omusajja wattu buli kyokola mukyala wattu buli kyokola kyonna kyonna osemba busembi jangu ewakojja mugungu aviiridde ddala ebunyolo kujja solovinga ebizibu ebifaananako weebiti ebiri mu bannayuganda bannange sobola okubeera ng'okwata ku kintu naawe n'okisigaza mu ngalo si kukikwata ate kikuddukeko ekyo kintu kibi nnyo era baganda bange mbasaba muddukire ewakojja mugungu asobola okubeera ng'abayamba mutereezeyo tusobole okufuna obulamu obweyagaza obulamu obulungi muganda wange ali eyo nti gumanyi nti buli kaseera gwakaaba nti kino kinnuma wano wannuma tujjanjaba endwadde ez'enjawulo tulina abo abalina endwadde eya UTI kirwadde kya mutawaana okimanyi nti UTI ayinza okuviiramu mukyala waffe butazaala UTI muganda wange ayinza okuviira mutandika ofuna premature ejaculations muganda wange okimanyi UTI ayinza okukuleetera okubeera ng'ofuna ekirwadde kya prostate muganda wange tugamba wooli wonna wonna ng'omanyi olina ekirwadde kya UTI abasinga tutera nnyo okugamba nti kandida UTI birwadde tutera nnyo bifuna mu bintu bingi naye tetujja kulambulula buli kimu tujja kubanga tukirambulula mpolampola mu lunaku olwakyo naye nga gwomanyi olumizi wa UTI ndwadde ya mutawaana ina sayinizi ez'enjawulo sayini esooka ng'olina UTI muganda ngo otandika okusiibwa mu bitundu byaffe ebyekyama otandika okubutuka mu bitundu byaffe ebyekyama otandika okubundula amazzi nga makyafu amazzi nga gawunya bubi nga gali mu milk substance oluusi nowesanga gali nga amata agakutuse so tugamba muganda wange ekirwadde kibu kyeyongera ka bacteria ako ka mutawaana ate bwe keeyongera katandika okukulya nga ate kaddayo bw'osangira mukyala waffe ofunye tetwandiise fibroids otandise okufuna obulumi mu nseke oluusi bwogenda mu periods ofunamu embeera n'olumizibwa naddala abasisters baffe abato abakatandika butandika periods nga wafunako ku kirwadde ekyo otandika okufuna obuzibu abalala ogenda mu period nga tovaamu n'omalamu wiiki enamba ennaku entuufu ez'omukyala zibeera nnaku 3 oba 4 bw'oba ozisuuka ezo ennaku otandika okufuna obuzibu jange wakojja mugungu ajja kuba kujjanja butereezebwe abantu baffe abo batera okukaaba ebirwadde eby'okuzimbazimba mu bigere aba bazimba mu bigere naddala abakadde baffe abakaaba ennyingo joints zibaluma tulina eddagala ligenda kukola ku ekyo tulina abalina pressure bw'omanyi olinayo omuntu walina pressure tulina amajani gaffe ge tukoledde ddala obulungi gaviiridde ddala mu Bagungu Herbal Research Clinic ogenda gafuna gajja kuba gakuyamba mu kukakanya pressure abantu baffe abalina level ya diabetes oba sukaali ngeri waggulu tukuyambako okugikakkanya muntu waffe nosobola okubeera ng'obeera mu bulamu obweyagaza tulina baganda baffe abatera okukaaba nti muganda ng'empulira back pain ereetwa bintu bingi naddala abantu abalina kidney problems oteekwa kuba ng'ofuna kyetwandiise back pain so tukugamba bw'obeera ng'oli mu mbeera efaananako weetyo kyandibadde kirungi solution yo weeri jangu mu Bagungu Herbal Research Clinic osobole okubeera ng'ojjanjabibwa obeere n'obulamu obweyagaza tetujja kukowa bajjukiza tubagamba nti Bagungu Herbal Research Clinic esangibwa Nateete opposite ne Pride Microfinance ku kizimbe kye bayise God with us brother namba za simu ziri zitambula wansi awo osobola tukubirako anytime bakojja gye bali basenga gye bali gwa mwana omuwala yeetaaza ensonga za senga
okubeera ng'ozikwasaganya jangu senga waali ajja kuba akulambulula bulungi kikyolina okukola n'ebiweetaaga byonna bino bikuyambako asobole okubeera nga bikukolera. Tulina abo abantu abalina omugejjo ogusuukulumye kyetwandiisa obesite. Muganda wange gwa azimbulukuka buli kaseera ogejja naye nga tutobwagala obunene obwo tulina eddagala ligenda okuyamba osobole okubeera ngaekyo kivaamu osobole okubeera ngaotereerera ddala mu mbeera. Abalina embuto zitugejjako buli kaseera nobeera n'olubuto ne babuuzayo gundi agenda kuzaala ntya. Olubuto olunene nnyo luleetera abasajja obuzibu. Jjukira lwoba nga ogejja lubuto omusajja afeeri naye yeesika. Kyovula osanga nti abantu abalala bagamba nti abasajja ab'embuto ennene baba batono wansi. Tugamba jangu tujja kuyambako mu kubeera nga tukendeeza olubuto olwo. Abakyala bagala kukola west osobola okubeera ne westing nnungi munno osobola omusikiriza. Jjukira tulina okumma omutindo banyinaze bengamba bw'obanga musajja yakulaba oli mutono maintaining eyo figure kyeyakwegombako bwonna agejulukuka ajja atandika kudduka atandika ate okunoonya bali abakufaanana we yakufunira. Naye kati tukugamba muntu waffe weerongoose wegattegatte ayettaaze delivery tuzigabira ddala gwe jangu tujja kuba tukuwa eddagala mu butuufu waayo tunnyonnyola ekizibu kyo tujja kuba tukwasaganya muntu waffe osobola okubeera ng'obeera n'obulamu obweyagaza. Oyogera ne Kojja Mugungu era mukubira essimu asobole okubeera nga kugonjoola ebizibu byo. Twetaaga Abannayuganda abalamu, twetaaga Abannayuganda abalina embavu. Gwe omwami ekisenge kiyuuga amaanyi togeekakasa, sayizi togeekakasa, alusazi ze zikuluma kiki, amannyo ge gakusumbuwa. Muganda wange tiwanaaba kyogo, bantu baffe ebisiraani bikutambulirako, olina ebikusumbu ewaka, mukyala temukyakwatagana, mwami obuukabuuka, mukyala jangu otereeza omwami wo ajja kuba atereera asobole okuwuliriza. Mwami mukyala abuukabuuka jangu osobole okubeera ng'omwekwatako tumukukwasa ntugamba ono mukyala wo taliddamu kwagala muntu mulala yenna mujja kubeera naye ne tuteekateeka amaka ne gasobola okubeera nga gatambula bulungi. Tugambye tusangibwa Nateete ku kizimbe kye bayita God with Us Plaza opposite Pride Microfinance. Namba za simu 0782 9188 21 Airtel 0750 999 779 endala 0750 999 866. Oyogera ne Kojja Mugungu. Abanyoro bagamba nti oyo yenna awulidde alina okugamba munne. Kyovula batulina olugero olugamba nkugambira wa hansi bahaiguru kuwuura. Kati bwawulidde tosigala kyekimu awo ng'otudde n'otatemyako munno. Tambula genda ogambeko munno nti obudde bwe buti kubaako Kojja Mugungu aviirire ddala mu Bagunga Herbal Research Clinic ava Bunyoro direct. Tusazeewo tujje tubajjanjabe wabula mbakwasa Mukama Katonda abakuume Bannayuganda bannaye. Tubalinze e Nateete ku God with Us Plaza mu Bagongo Herbal Research Clinic.